Abavaka paramenti bakyagenda maaso n'okwebuuza ku balonzi baabwe ku nsonga y'okukola ennongoosereza mu ssemateeka w'eggwanga okuggyamu ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga. Olwaleero omubaka wa Lubaga North Moses Kasibante alumaze mu constituency gy'akiikirira nga yeebuuza ku bantu ku nsonga eno. Enkungaana azikubye namuŋŋoona ne masanafu. Wadde poliisi ebaddewo naye temutataaganyizza. Ono asoose kusaba abantu kusimba nnyiriri okulaga oludda kwe bagwa ku nsonga y'okugikwatako oba obutagikwatako era gye biggweeredde nga batawagira kukyusa ssemateeka be basinze obungi. Mwekomerewo tewaliwo agamba nti gikwateko wano munnamulwana. Ono ategeezezza abantu nga ssente zaabwe bababaka okwebuuza bwe zandiyambye kinene okusasula abasawo abali mu keediimu olw'omusaala omutono gwe bafuna. Abasawo olwaleero babanja ssente malwaliro baavuddeyo naye yakutte biliyoni 20 n'awaako nti n'abaka ba paalamenti mugende mubuuze. Waliwo olwaleero agende mulago n'aga nti omubaka wange nga bwe yajjayo ssente n'ampaako essatu gwe dokita jangu tewediima nzijanjaba. Kasibante asabye abantu ababadde mu nkuŋŋaana zino okwetaba mu kulonda ba ssentebe b'ebyalo era balonda abo abanaayamba ebitundu byabwe. Juma Kiria, NTV ku ssaawa emu.